Nkusiima nnyo gwe wenna agoberera Professional MC Lubogo Ali byakola era nenkwebaza olw'okusaasaanya message eno ng'osharinga ne banno bu video bwange ne bu audio tusobole okubeera nga ffenna tusomera wamu era message etuuke ku muntu oyo munnaffe gwe twagala naddala okusingira ddala omuvubuka gwe tutayagala agwe mu nsobi ezizze zikolebwa abo abamusinga emyaka era weebale nnyo weebalire ddala twongere okuyita bannaffe basubscribing channel yaffe eno ku YouTube mu mannya ga Professional MC Lubogo Ali olwo nno tubeere nga tugabana ne bannaffe ffenna tuganyulwe wamu naddala mu kanyomero kano akayitibwa tukyuse obulamu tubeere nga tukyusa obwaffe ate nga tukyusa n'obwabalala. Olwaleero nzize ne message naye ng'okusingira ddala egenda eri bamaama baffe oba mmwe abaana ab'obuwala message eno yammwe. Buli muzadde yenna essuubi lye n'essanyu lye kwe kulaba omwana we gw'azadde ng'ebintu bimutambulira bulungi, ng'obulamu bumutambulira bulungi, nga yeeyagala mu nsi muno olw'okubanga omuzadde omwana oyo aba amulinamu ebintu bingi byamusuubiramu. Naye olwaleero bamaama mukaaba nga mwebuuza kiki ekyatuuka ku baana bammwe. Omwana olaba ye yabadde yakagenda e Dubai olwabadde okutuukayo bwati 2019 coronavirus n'ayingirawo mu December. Omwana wo yasoma ebintu mu kibiina tabitegeera. Omwana wo yafuna omulimu enjira bbiri ne bamugoba. Omwana wo yaliko kumpi buli kizibu. Ne twebuuza kyo ki ekituuka ku baana baffe maama n'obeeraawo nga tonyumiddwa nsi olw'okuba n'omwana wo tali bulungi. Naye tugenda kuddayo mu nkuza y'abaana okuviira ddala eri ng'omwana waakamuzaala otugenda otunuulira nti bamaama mmwe kennyini mukola ekintu kinene nnyo okukolimira abaana bammwe okubakuba ebisiraani nga temutegedde nti mubibakubye. Abazadde mulina olulimi lwe mukozesa okusingira ddala bamaama nga mugunjula abaana bammwe nga mubakuza ne muboogererako ebigambo ebibakuba ebisiraani naye nga nammwe kennyini temutegedde nti mubakubye ebisiraani. Gw'olowooza nti ogunjula mwana kumba omwana oli mu kumuteekako agasiraani agenda okukula ng'akuze nabyo. So nga ne mu ddiini zaffe zonna ze tusoma eddiini zirina olulimi lwe zitugaana okukozesa nga mu butuufu bw'olukozesa ku mwana wo obeera omukuba ebisiraani. Naye omulembe guno abazadde ate kati mutabuse nnyo. Omwana buli lwakunyiizaako n'omuwereekereza agagambo kisiraani ggwe, ekyo kyennyini ky'otandika nako. Ye kisiraani ggwe, omuntu ng'alabye n'omuziina gw'omwana ono, omuntu ye ng'alabye n'omuzimu guno, mbwa ggwe mulambo ggwe, n'owereekereza ebigambo ebifaanaganako bwe bityo. Ggwe kennyini omwana gwe weezaalira omuyisa omulambo, omuyisa omuzimu, omuyisa ekisiraani, ate nno n'omugamba ng'atwakalaaga agaaso, ate gwana gwe ojja kuba gubbi. Gwana gwe nkubuulira ojja kukula n'obwo obubbi, nze nkubuulira ojja kuba mubbi. Eyo entunula gy'otunula eyo maama kennyini nga gwe ogamba omwana wo. Abamu ne mwongereza nako bw'aba mwana wa buwala n'ogamba ate entunula eyo gy'otunula gwe mwana gwe ojja kuba malaaya. Kati ky'ova olaba olwaleero obwamalaaya nabwo bwennyini buyitiridde naye nga maama gwe kennyini olinga yawanika emikono n'osabira omwana okuba enjira bbiri n'ogamba mulambo gwe, muzimu gwe, totegeera ye wabaaki. Twegamba ebigambo ebyo byonna by'owereekereza omwana wo. Kati ate essaawa zino okaaba weebuuza omwana owange yabaaki. Gwe kennyini wagambanga tekirina magezi ate kyanagujja na kusemba, nze nkubuulira olaba wano okola bw'otyo naye emyaka eginaddako sisuubira nti gwe onaayita n'okuyita. Gwe kennyini ne weemaliramu omwana w'amaanyi. Omwana omuwereekereza agagambo gw'olowooza nti omugunjula mbu bulumi. Ate abamu ku ffe bwe tubagambako ne mugamba ne naye mwami Lubogo nze nkubuulira naawe era oli muzadde osobola okunyiiga ng'omwana akunyiiza mu butuufu olw'owulira ng'omwana akumazeeko emirembe n'ogamba oba kiki. Naye gwe n'oyita omwana omusambwa n'enkya n'omuddamu omuzimu, luli n'omugamba musiru gwe, ye n'omugamba mbwa gwe, luli n'omuyita embuzi, luli n'omuyita endiga, n'omuyita n'amannya g'ebisolo ebirala bingi nnyo ze gesobola nakuyisa mu kamwa. Oli awo ku mwana owwo gwe weezaalira omusuubiramu ki? Na bwe kityo abazadde mbakubiriza twewala olulimi oluliko okukolimira abaana baffe nga tetutegedde.
omwana wo beeranga omugamba bigambo birungi. Kituufu omwana akunyiiza n'owuliranga naawe weetamiddwa, kituufu ddala, naye twewale ebigambo ebiriko okuvuma, ebigambo ebiragira ddala nti omwana olinga atamuliiko. Abazungu bano kyebava batusinga. Omwana asobola okukola ensobi, naye ensobi bw'agikola ffe we tuteeka ebigambo mbwa gwe muzimu gwe kisiraani gwe ye nga natomera obusiru bwa kitaawo simanyi biki bitwala tugende. Omuzungu mwana wattu, omwana ne bw'aba akoze ensobi mu kumugolola era ebigambo byakozesa bibeera birungi. N'olaba omwana myaka 5 myaka 4 alina ensobi gy'amukola n'amugamba baby no, I don't want that. N'olaba nga omwana kyakola amugamba sikyagala kibi, naye wulira erinnya lyakozesa baby I don't want that. Naye ffe muzimu gwe ekyo kyoteekawo, kisiraani gwe, mbwa gwe, muziina gwe n'oteekawo ebigambo ebyo. Naye wulira munne enjawulo gy'agamba baby I don't want that, don't do that, sweetheart come, leave it. Ebigambo byonna byakozesa bigambo bizzaamu omwana. Naye ffe abazadde n'ogenda ku ssomero oba viddi kati ng'eyo n'osooka ogamba kisiraani gwe ate nze saagala kwonoona ssente zange, nakugamba oba toyagala kusoma mbulire ogenda ofumbirwe. Kaakati omwana gwamuweerera gwe wamuzaala naye ogamba ekisiraani gwe n'omala ozisasula n'omuwereekereza ebigambo gwe kennyini. Kati era nzisasudde muziina gwe era oddemu ogwe ofune points 2 ofune 4th grade ojja kumbulira oba kitaawo yayisasula. Ssente eyange ya kikazi saagala kummanyiira n'owereekereza ebigambo omwana gwe weezaalira. So nga abazungu ojja kulaba nga baby you do not perform well, this time I'm not happy at all, next time I want to see you with good results. Baby is it okay, mommy I will improve. Naye ffe abaffe maama ojja n'enkoko ya KFC, enkoko nnungi nnyo naye ebigambo bye watandise nabyo, n'omwana enkoko n'emulema kuba wamuyise omuzimu nga mikwano gye giraba, wamuyise omuziina nga banne abamukkiririzaamu weebali, yenna n'omutyoboola n'omumalamu amaanyi n'omumalako ekitiibwa kye n'abeeraawo nga n'enkoko gye waleese tayagala kugirya okuba omwana w'ebisiraani. Kati essaawa zino mwebuuza omwana owange ye yabaaki, kubanga omwana wo ye yennyini yandibanga musomesa. Kati omwana wo bw'abanga musomesa nti muwala ate n'abeera nga yafumbirwa wa booda. Kakati bwe yafumbirwa wa booda embeera yeeyo gy'olaba era gwe n'otandika okwebuuza oba owange omwana yabaaki. Kakati abasomesa babaggala, abasomesa bwe babaggala n'ababooda ne babagaana okukola. Kati mu mbeera efaanaganako bwetyo byebyo bwe yali ng'afunyeyo ka side income yakola saaluuni. Kakati bwe yakola saaluuni ne saaluuni zennyini baaziggala. Gwe weebuuza abaana ababo babaaki. Omwana gwe wamukolimira, gwe wamukuba ebisiraani ng'omukuza ng'oyogera buli kika kya bigambo kyonna ekibi ekiri ku nsi. Abazadde twegendereza olulimi lwe tukozesa nga tugunjula abaana baffe. Leka kuyita mwana wo gwe wakeera enkya n'ozaala omuziina, omusambwa, embwa, mbuzi gwe, kisiraani gwe, ye nga ndabye y'onaabaaki, otwakalagaasa oli ojja kuba gubbi. Twegendereza olulimi, abaana tukulenga tubakozesezaako ebigambo ebirungi. Gy'okoma oyita omwana agagamba ago gy'akoma okwekyawa. Kyova olaba bw'omuyita ennyembwa, omusege, omuziina, buli kintu kyonna n'obeera ng'okitadde ku ye, ojja kuba gubbi gwe. Bw'aba mwana wa buwala lw'onaamutumako mu katale n'asiŋŋaanayo omuvubuka oba omusajja n'amugamba queen, sweetheart, baby, n'amuyita n'amannya amalala gonna, omwana oli ajja kulaba ng'ayagwaddwa nnyo, alagiddwa omukwano, kubanga teri yali amuyiseeko ku queen, teri yali amuyiseeko ku sweetheart, teri yali amuyiseeko ku baby, kuba mmwe wammwe amannya ge mumuyita, omuyita muziina, n'omuyita omusege, n'omuyita omubbi, ne taata we bw'akomawo n'amuyita kisiraani gwe, n'amuyita omuyaaye, n'amuyita kyonna malaaya, twala tugende. Kati atambuddeko omwana oyo mu kkuba afunyeeyo amuyita amannya amalungi, alabira ddala ng'oyo ye muntu omutuufu gw'alina okubeera naye. Kaakati olunaddako ne bw'onaaba oyagala kutuma mwana mulenzi ye yajja okugamba maama nze mba ngenda mu katale, kuba waliyo abamuyita ku mannya amalungi. Aba agula ennyaanya oli n'amuyita sister, n'awulira nga wanjawulo. Lw'omutumye okugula obutungulu oli n'amuyita anti, oba n'amuyita erinnya lyonna gwe ly'omanya eddungi. Kaakati erinnya eryo nga naawe bbaawo bw'ali kuyita n'osanyuka, honey, sweetheart, darling. Abantu kati lwe lulimi olwaleero lwe balina
akuyita manager olw'okuba okubya ekikalu ne munnange oli bw'aba akusala nviiri n'akugamba manager nkusaleke ka style ki manager nkusale kagundi ki manager nkukole ntya mwana wattu ogenda okulaba ng'oli n'enkya wayagala okudda naluli oli wayagala okugenda lwaki balina amannya ge bamuwa amannya ago gamunyumira kati gwe omwana owuwo gw'oyita ekisiraane gw'oyita ekifiini gw'oyita omubbi mbwa gwe mbuzi gwe musambwa gwe n'amannya amalala mugamanyi ge muyita abaana bammwe bw'anaagwa ku muntu amanyi okuzza emitima gy'abantu egimenyese ali mu kasaaluuni bamusala nviiri oli n'amuyita queen gwe togeegenyanga nako wadde kale muyite ccu agambe nti maama alabika adaagala kumpita queen naye ekigambo ndowooza engeri gy'ataasoma maama kimulemye bulemi n'omuyita ccu wadde nga nekyo kiyinza otegeeza ekirala ayinza okitaputira awo naye ffe amannya ge tutuuma abaana baffe gabamazeemu nnyo amaanyi abaana bakuze n'ebisiraani omwana n'akula nga teyekkiririzaamu omwana n'akula nga alowooza tasobola kubaako kyakola kuba wamuswaliza dda ku ssomero nga bw'ayonoona ssente zo ng'omusana bwe gukwokyezza ennyo era kati nziwaddeyo era genda ogwe ziizo nanti gwe wamanyira kugwa neera genda ogwe nze kasita nsasudde ezange nze mbuulirawo oba oyagala kufumbirwa abazadde twegendereze nnyo olulimi lwe tukozesa ku baana baffe ebigambo bingi nnyo budde bwe tubeera nabwo nga butono oba oli awo n'emmesegi eno gye tuba twagala etuuke nti bannaffe data muba na mutono naye nga twandibadde nga tuwanvuya naye ka vidiyo kano nja kukongerezaako olulala nkuleetera ebintu ebirala bingi nnyo naye nga mu kyo omuzadde fubanga bw'osobola okubeera nga okuza omwana wo ng'omulaga omukwano omwana mwagale abaana bonna kumpi ebitundu 10 ku kinnaakyo baba n'ensobi zaabwe kizibu omwana okutegeera nga gwe bw'olowooza omwana ajja kusigala ng'akunyiiza naye tukoppe ku bannaffe abo abazungu abaana baabwe babanyiiza naye tebabapaatikako mannya ga misambwa ffe nga bwe tutuuma abaffe omwana muyiteko sweetheart omwana muyiteko honey omwana muyiteko baby omugambe baby I don't want that naye gwe wabaaki lwaki okola bwotyo naye bino ebigambo bye mubawereekereza bye bizibu kati olwaleero abaana bamulaba balina gwe kennyini wamukolimira naye tewategeera nti okolimye naye ng'ebigambo bye wamuteerangako wamukolimira wamukosa obwongo psychologically omwana we ali tortured era akuze teyekkiririzaamu yeerabanga feriya kubanga omunafuya so nga bali bannaffe bo tebanafuya baana baabwe ne bwe kiba kigaanye leero amugamba try again one day you will become successful one day you will achieve it you will make it naye ffe abaffe enjira bbiri kyanako tojja kumalako siniyatto kyanako tojja kumalako gundi nga tondafuna lubuto nze nkubuulira ojja kufuna olubuto gwe nga tonatuukana mu siniyaffu ebigambo byennyini bye tukozesa bibi nnyo eri abaana baffe nabwe kityo gwe wenna alaba ka vidiyo kano nkusaba osindike ka vidiyo kano eri buli muzadde gw'omanyi oba okakutula mu bitundutundu message afuneko ya kitundu nti talina data ne sindika ka vidiyo kano eri abazadde bonna b'omanyi bayige era bategeere nti newankubadde abaana baabwe babanyiiza naye ebigambo bye bakozesa si byebituufu tebisaanidde babyewale abaana bakule nga balina emikisa gyabwe mwana bw'akunyiiza mubuulirire naye tomuyita muzimu tomuyita musambwa tomuwereekereza gagambo gabi ka vidiyo kano nkusaba okatambuze sharinga abantu bayite baagale channel yaffe mu mannya ga professional MC Lubogo Ali tusobole okubeera nga tukyusa obulamu.